Zibadde sawa nganyizo kumatya mewe gombola yerubaga era yegwanizo kuda mu kifo kino. Owekitiibwa wa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo natuka ku kibiina ky'akakiiko k'ebyokulonda isangibwe Mengo. Okwewandiisa ng'amateeka g'akakiiko k'ebyokulonda bwe galambika era badde awerekeddwako omumyuka we Asumani Ntale n'abalala. Owekitiibwa Nabbosa asinzidde wano ategeeza nga bwe yali asabye obutaddamu kwesimbawo. Kyokka abawagizi be buli lukya badde bamulumba ku kitebe ky'eggombola gy'akulembera nga bamwegayirira ddemu okubaweereza nti ensonga lwaki akomyewo. Njagala nnyo okuweereza abantu bange ate era njagala okukola ekintu abantu kye bananzijjukirirangako kati nkola mukululo njagala kuleka mukululo mu bantu. N'olwekyo bw'oba okola ekintu ng'okyagala nga tolina kiruubirwa kirala wabula okwagala okuyamba abantu okikola bulungi okusinga bw'ojja ng'okola bukozi for the sake of working. Olw'okuba nti ekiseera kino kibannabyabufuzi okweteekateeka okuvuganya mu bifo eby'enjawulo olwaleero ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda mu ggombolola y'erubaga kikubyeko abagenda okwesimbawo ku bwa kansala mu miruka egy'enjawulo. Ekyamazima nnina essanyu lingi nti mmaze okunominatinga era abantu be nantete mwenna mbasuubiza nti we twakoma we tugenda okutandikira. Kisinza okunzira ddala bisaaniiko. Ebisaaniiko biri eyo bitutta tebabijja bisomba ng'ate ebimotoka gy'ebiri ku division. Kansala kwogera boogeza eri ne bakuwa ekimotoka n'ogenda ne bayola ebisaaniiko. Owekitiibwa Nabbosa bavudde wanagenze butereevu ku kitebe ky'eggombolola y'erubaga n'atongoza enteekateeka mwagenda okuyita okunoonya akalulu. Enteekateeka eno etabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu bwakabaka bwa Buganda, bannabyabufuzi n'abantu abalala bangi. Bw'abadde ayogerako eri bannalubaga, Owekitiibwa Nabbosa Ssebuggwawo asabye gavumenti esoosowaze bassentebe b'ebyalongi bateerawo omusaala kubanga be batandikirwako enkulaakulana. Kisinga twali tusobola okuvaayo ku bakulembeze bano abasookerwako wano ne tubasasula bulungi ne baba nga basobola okubeera obulungi ebirala byonna waggulu bijja kwekola byokka. Onerebo katoluwamba mukwano gwange njagala okutegeeza nti omusingi tuguyiwamu enfuufu. Bw'oba osazeewo okulwanirira ekikyo kirwanirire. Yemu ku nsonga lwaki ngamba abantu be Lubaga mukyala Ssebuggwawo atanaakola nguudo tanaakola bintu byonna birala kye mwagalako kiri kimu sooka okwate ky'oyina nga tokita. Katikkiro yawummula Owekitiibwa Dan Muliika alaze obwennyamivu olw'abakulembeza abalemereddwa okutuusa obuweereza ku bantu kyokka ate ne badda mu kubatulugunya n'agamba nti sikya bwenkanya. N'abasirikale baffe bambi baboonoona abaali trendi baagenda tulina abakwatibwako abafuzi babagamba bugambi eriyo kyakulanyi ayinza okukola okukuma mu bantu omuliro ne batwala tanka ne batwala ki netiyaga ate n'abadde ayita obuyisi naye ne bamugira ki niweewunye ffe twakulonga omuntu ng'oyo omuweereza buweereza kasama n'omuganda yanguka oku poliisi era n'agira ki lwaki kale ensi ebeera mu ngeri eyo buli wantu ne mutya era ngenza okujja wano mpiseeko kumpi n'ofiisi za Kyagulanyi oboolyawo bwe tunaddayo tunaasanga ate ebirala bigize ng'abaserikale balinga oba bisatu bakkirira buli wamwagala Joyce gamba si gwe mwagala muba mwagadde Buganda muba mumusasudde. Abantu abo bayimirirawo okuzzaawo obwakabaka buno bayimirirawo baateekamu ssente zaabwe baateekamu obulamu bwabwe naffe tuleme kubeera bali azaamaanya. Osiano Mukiibi, BBS Gambuuze mu ddiiro lyo.